mulimu munange. Kivula banga nakasente badde nkayana nnyo kasente ka chikazi. Anti kati oli mulungi bali manyoli no musajja ngamba mu bukazo mulungi ngabwe olugoro mitwala ni amusambu rachi kubalukule hey ah mna yese nine mbozi sinako okulira era obadde ogenda kungu baluganda kumaze kasito tandi kala ininga ndabira daranga bo jivuga boti egupa ku kitonde kisajja ati ze nako abasajja no bulamu bwange bonna era weba business najigeza ku nemanya ati yeganye nako we kitonde ekiti bwe kisajja abasajja abako nako wa so kube wana linda ko obanga nawe feba zinako we kitonde kisajja ah bwe tugenda kuwatagana kale tebaina kibangamba olaka kano ka business kanga ka boutique manyi gange magezi gange nakukakaluka nango mukazi kasajja nabavako oshikolotya gwe bantu bensinga okwetaaga mube ku magezi ngaago kwegamba nga tegali mu mbeera ya musajja wakati obuzibu bw'emadensa musinga okusanga onyumizaako bawala banno b'osanze n'omugamba nze nnakowa n'agamba n'abannoono n'avuma obusibu ati obeerawo otya omusajja n'akuwa ssente omusajja wange obeerawo otya nga toyagala musajja kwegamba nga abantu benneetolodde bonna bonna nasigala b'omu tebannaba naffe bwe twali bwe tutyo kati nabo bajja tuuka badde mu ki Mulaini entufu. Abula bane tugenda kuwatagana. Kati nina dilo. Ugambe toina musajja tokola. Wetaga sente. Nina dilo ekolerawo ogenda tani kufuna sente. Ate sente zitegeerekeka. Erimu sente. Njagala mpeko ku namba ye. Ehe. Sigale nga twogerezeganya ku sente. Wezo boy na wakali. Sakati. Kubanga. Bwe nkutunulidde bwensi. In a future, do a man join. I could like him have a go to Jidab. So, and now, Saga Saga, and your other future to Katie, my become the money, a bit of mass. Kugamba, Olimus sent a zang. Sukulim, but no man and your Kuanga, you cannot afford a dress of 70,000. To me, I send a cabaret party, because the government said, you have a such a saga of money. In a deal.